okuvira dala mwaka guwedde wabaddewo endo lito ezitagwa mu kibiina ki DP ngenda bweva kujjuza ebifo by'obukulembeze ku lukiiko olufuzi olwo okulondako ebyalo n'ebitundu ebirala nako kuddirire embeera eno aleeta okusika omuguwa okutaggwa okuvira ddala waggulu mu kibiina okuka ku byalo era ebitundu bingi byekutuddemu n'okutuusa olwaleero. If you do not want us to follow the law, then I have no business. And I'm being forced to move a motion because the chairman seems conflicted. That the chairman steps aside, get the chairman. Entalo zino bwezatuuse mu Wakiso kumpi zatabudde buli kyalo era enkiiko za DP tezibbidde ku buli mutendera kyokka nga zonna tezikkaanya ekiyinza okuba mu kisa ebibiina ebirala okuddiza ebitundu DP byebadde esigazza. Omuntu bwe kiba nti n'olemedde mu ofiisi ng'oweerezza ebisanja ebisukka mu bibiri nga bwe twayogera ku nnono kati bannaffe abamu olw'okuba beeyagaliza nnyo ennono eyo baagivaako era kyetaaga nga mwami Ssemwogerere akomewo awumbewumbe ekintu kino naye DP yo mu ntebe egenda kusaanawo. Okunoonyereza tefaina kwekoze kulaga nti entalo zino zisimbukira ddala mu ofiisi y'omutesitesi w'ekibiina yaggibwako edda obuyinza okukola emirimu gyayo mu bwesimbu. Kinajjukirwa nti ofiisi y'omutesitesi w'ekibiina yagobwamu Sulaiman Kidandala n'asikizibwa omumyuka we Shafik Dembe kyokka nga naye olwaleero agamba nti obuyinza bwe buwambiddwa. Omumyuka wange Dembe Shafik namutegeeza nga mukwasa ofiisi nti ofiisi eyo sigitadde mu kweyagalira naye ngitadde lwakuba nti nno abakulembeze abo olubatu okuli president ne banne nga babiri baamala dda okuteekebwa mu nkwawa za president Museveni nabwo ekito ekibiina ekito kyasobola kutambula nga bwe kirina kutambula nakimutegeeza naŋŋamba ye kaagezeeko kya mukisa mulungi nti nto wayisere n'akabanga bye baali bakola nga ndi mu woofiisi nakati nebyo bakola ki bye bakola. Ku nsonga eno tuwayiza munamyuka ssentebe wa DP mu Wakiso ow'ekiwayi ekimu natulaga obuzibu bwolekedde ng'ekibiina singa tebeetereeza. Vincent Kayanja Dipo ng'era ye mmeeya w'ekibuga Ntebe agamba nti enkiiko ebiri zissiddwako ku buli kyalo obutwa obuyengeddwa okusanyawo DP. Era nze kyembasaba feeno abali wansi baleme tutabula nnyo kubanga nze Kayanja ne bannange bonna abasinga abali mu mitendera gino egya wansi teri ayagala bifo bya waggulu. Kitufa era tekituyaayaanira ye DP eri obumu ye DP okubeera nga eyongera okufuna ababaka ba paalamenti abangi eyongera okufuna ba chairman LC5 abangi eyongera okufuna ba meya ab'ebibuga abangi. Ono agamba nti nkola eno ejja obuyinza bw'ekibiina ku bannakibiina abatuufu nebuuza ku bakulembeze abawaggulu mu ngeri emenya amateeka. Kuno ayongeddeko nti n'okubalondera abakulembeze ab'ebyalo kikyamu kuba tebabakkirizaamu kyokka labudde ekisinga kino tekikyukamu ekibiina kyandisigalamu bbanga kubanga abantu ku byalo bamanyi kye baagala. Kyokka abakulu mu kibiina ku nsonga eno bagamba nti sibaakugumiikiriza bakiwagi mu kibiina. Gwe ayagala okwezimba okuva paalamenti olowooza nti Siranda si ye sekitale genero? Genda eri sekitale genero owuwo gw'omanyi akuteekereko omukono ne sitampu tulabe oba electoral commission enaamuweeko. Olukiiko olw'okuntikko luyinza okukola embeera ey'okuteeba endowooza z'abantu ku byalo kubanga gwe ne bw'onaasinziira waggulu n'oleeta tekitegeeza nti buli gw'oleese bw'aba ku nkumbi anaayita. Mu 2021 ekibiina kino kibadde kirina okugenda n'omukago ogw'amaanyi kisobole okulaba nga kikola ki nga kifuna ku mbavu. Mwami Mao kyengezaako omugamba kiri ekintu eki alwane nnyo okulaba nga tasaanyaawo kibiina kino. Otherwise ekisinde kati eky'amaanyi kino njagala nkiddemu ekisinde eky'amaanyi kiri mu ggwanga ate kitambulira nnyo mu bitundu bya DP byalinamu amaki amaanyi. Okisa kye kimu ku bitundu DP mwe badde esinga okwegazaanyiza era efuga ebitundu ebisinga okuviira ddala ku bwakansala ababaka ba paalamenti n'obukulembeze bw'ebibuga. Kanja agamba nti entalo z'ekibiina ekika kino tezakkiriza DP ekifo ky'omubaka wa paalamenti owa Busiro South mu kulonda okuwedde kati nekitwalibwa NRM wakati bwe muli omubaka Peter Ssematimba. Kayanja era awabudde abakulembeze ba DP okukolagana obulungi n'ekisinde ki People Power bwe baba bakuvuganya mu kalulu akajja n'okuwa ekibiina kye DP obuwagizi. Ono agamba nti amanyiga ekisinde mazibu nnyo okuvuganya naddala nga mwenna muli ku luuyi lwe lumu. Kati kwe kusoomooza okw'emiggundu gino nti emiggundu mirungi weebwebeze
ajigondera oyitawo atajigondere kuba nate toyina kubulirayo kakati oba musajja nnyo gamba nti no ona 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 alemerako ku mugundu ogwo n'otagugondera kugenda gye guli bino ebijjidde nga pulezidenti wa DP Norbert Mao yakamala okulabula bannakibiina okwewalako ku lupeesa n'ekitundu ki People Power nga tebakkiriziddwa kibiina mu butongole. Togenda mu lusalosalo ate n'osala n'ogenda owabula omukulembeze omulala atali mukulembezeewo. Sooka otandikire ku mukulembezeewo. Woba wa DP Mao gw'oba oteeka ku pressure ku ky'okwegatta. Woba wa People Power Bobi Wine gw'olina okuteeka ku pressure. Woba wa FDC oba Amuriat oba Besigye bwe mulina okuteeka ku pressure. Mu kiseera kino okusikangwa mu DP kubuutikidde ebitundu bya Buganda ebisinga okubaamu obuwagizi bwayo okuli Masaka, Mukono, Wakiso ne Kampala era waliwo okutya nti singa ensonga eno tekwatibwa bulungi yandisaanyaawo ekibiina. Robert Mwanje, BBS Telefayina, mu ddiiro lyo.